Wandia wanguba amatooke. Wanguba amatooke wagankuyana mu katanda kamwe mu bed space yamwe erimu bala abantu abazibba emitwe. Enjuwanneggalira njagala okubuulira kajo nigenda wayekebeze. Olwo lunaku enkeera nali ngenda mu pizi zange. Oza lwaki saagaana? Tolina bwongo kajoni oli mubi. Kajoni saniyogi. Enkya ngenda nkola layivu nga mbagamba abantu ebikubisiyaga byammwe. Naye nina emboozi nene. Nina emboozi nene singa gwe kajoni okimanyi. Video yange yabanoonya eyabukedde TV eyasooka nga ndi Uganda. Kajoni twali twogera. N'osindikira message. N'ongamba wangamba ogenda kujjayo inayo jjadde. Ne kugamba sinajja we najjemu ee. Mwe mwaviirako genda eddiba. Mwampa ogwo obusajja ogwo bufeeka agenti okunkyusiza visa ne bubba ssente zange. Olunaku Sofukoro yajja e Dubai. N'aleka Joy mu katanda. Gwe Sofukoro gwe. Oyina olumwa mwamwa. Sofukoro oyina olumwa mwamwa. Saagadde kuwa exposinga right now obadde nkuteeseemu nko naye leka nkikole. Kajoni wagamba tuyaziyaga. Kati leka nkipakasa ensi. Kajoni lwaki twagaana okukwatagana lwa bisiyaga. Twabeera fenna for 1 month nga nkukyalira ewo kalumu keeyo era olunaku lwe wankuba amatooke twali wali ogenda kusitula ng'ogenda kkata ng'osigazaayo ndowooza 1 week. Olunaku lwe wanneggala lwe wankuba amatooke eyo mu kabed space kamoyo wali abantu b'emitwe eminene. Oyo Sofukoro olwajjira e Dubai n'omulekamu ne mugenda mu kayembe mu DJ's box. Twali tugalawo akayembe nga kakulozinga. Simanyi oba feelings zaali zibalinnye, simanyi oba ki olunaku lwe wazina Sofukoro. Olunaku lwe wazina Sofukoro. Kyali nnagambye ngenda kuba SB4 gwe mu butaginga SB4 gwe oli muntu mubi nnyo ne Kajoni. Tolina bulungi we bukuva bakulaba ku TV mbw'oyamba. Oli mubi kisajja ogoba n'esikwagala. Bino ono omuwala byagamba tayagala bantu tebalina kye bamukola. SB4 oli mubi. Bannaye oli mubi ani tayira ani biki. Ba omuntu mubi nnyonnyo. Wali tomanyi wali tondabangako ki ekyakunkyaya. Olw'okuba oli yankozesa. Olw'okuba oli yankuba amatooke. Nandoga nansiba nemekuda nfuna musajja yenna olw'okuba sereebu gwe n'oyagala omuzibirire ne video gye nakola nga nsaba maama fina obuyambi emu spiritually era SB4 n'ogizibirira ng'era byonna Kajoni oli mubi SB4 oli mubi nga gye nkomezza omwo wabijjira nga kidodo ky'okutooyi oli mubi Kajoni amatooke ge wankuba. Naye mwe nabagambye mwe mwa wekuba kufungula mpale ya mukadde gye mwafungula ate nga yankuba dda. Teyitaga sabbuuni kujooza amanye engeri gy'ajoozaamu. Omanyi omuntu atalina kyafiirwa. Omanyi gwe ne kyempitamu essaawa eno gwe Kajoni. Omanyi gwe kyempitamu essaawa eno wano wendi mu bed space. Omanyi gwe nafuna nti omulimu nga ezo zonna saga zammwe mumaze okubba omukazi gwe. Maneja wa Maulana ne Rain Mutawe yandoga obutafuna musajja mulala obutakola kino ngamba bebi yote tolifaako niyo teri ddogo biki n'ongamba olina n'omusawo asobola okunzijanjaba wewamanya SB4 weyajja e Dubai mu SB4 n'akubuuza oyo omuwala ng'obeera naye si oyo omuwala eyakugamba muno maneja wa Mutawe musumayanga yamuloga biki bikyagala mbisa ku social media n'ogamba yoyo SB4 n'akugamba togeze omupostinga togeze omuteekako oyo omuwala agenda kwonoona obulamu bune na ne Rain wenneewuzizaako musawo bangambye omusajja oyo yandoga yeyantusaako bbanga mbonaabona Kajoni wangamba by'ogamba abantu mbu wanyamba n'ofunira visa eyasooka visa gye nafuna nali diba eyo mukyalo gwe Kajoni wali tomumanyi nakumanya eyo mukyalo wamanya wane Dubai nga nakajja nakava ediba we wamanya ogamba abantu wanfunira visa eyasooka tewamanya nakani ajinfunira eyo visa oyo omwami bamuyita Salimu ye yanfunira eyo visa nga ndi diba tomufunirangako visa ndala
tonya banga ko olona kukajoni ruanga mba nzinefule imbu nombo na avuna nzijeri abantu no gambo yosani uji ngende woyo omukazi oyo gwe bayita fati mami fati no omukazi ne mufulo omubi eri mami fati ne mungamba nzengende wa mami fati mugambe njagala visa by then na ina visa nga mwagala sente sani uji na mkwata na tuare woyo omukazi omukazi nampa millions bili ne mituwala atano that same day nagenda yosani nangamba nzanyo komedi omukazi nampa millions bili mwe mituwala aga gano ge mazima kati ge mbagamba bujoge sibagamba nga mbonye ebunya abantu ne banchawa omukazi yanchawa tayagala na kuogera nange raka joni ne sani uji nagende huyo omukazi ne mugamba nalino yo sani uji oka joni nga yakagende kata naye nga byavya kukazi joni era yo omukazi nangamba nkulaba like o em video ye yasoka najiraba kajoni bwagano wangambo yo mukazi yali agala kunyamba at first naye gwe kantu gwo olikabi nyo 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 olikabi nga jinkomeza olikabi nyo nga jinkomeza abantu bakula bakuseka kwemola kola kiwo gwe bimba yo oli muntu mubi nyo oli mubi oli mubi sirina kye nali kugiddeko nga nimba ezo audio zoteredeka abantu mbuna kusindikira oteredeka abantu mbuna kusindikira video nga kugamba mbuna kusindikira audio nga nsaba obuyambi gwe kenyini gwa ngamba ani yatandika bino kajoni njagala oje live sagala ogambe mbuki njagala o asking want to join my life I accept you ogamba abantu oba nimbo basirimba kyekinzije ku mulimu gw'obudde bukyali mwagamba omukazi nagenda omukazi yamba millions bili mwe mitwala atano nze siri mulalu ntegeera yadde nga gwogamba abantu nagwe eddalu video gye wasindikira sani uji sani nakubuuza mu audios olunaku lwe mwakola video calling ng'owakatuuka ekkata sani uji nakubuuza ono omuwala wamwe bakakoba nedda n'ogamba sani uji namulya kuba sani uji yayagala kunkwana n'omugamba oyo omuwala mubi nnyo mubeeko nomugamba akakawala enze nomugamba akakawala kiweba kako bed space gye wali osula mu Dubai bakumanyi n'oyo omusajja oyo yali owa taxi oyo yali akuvuga bakimanyi that night lwe twajja eyo gwe kajoni gwe egwolozo osobola okuntiisatiisa gwe kati njagala byewagambye ng'ogenda kukola njagala okola ekyokola ne mukazi wo gw'olina essaawa eno gwagamba mbu wasalamu omwana n'omala n'ogamba omwana teyaliwo oyo omukazi omunene oyo gw'olina omunyankola wagagulu aganene gwagamba oyo omwana gw'alina si wuwo olw'okuba yo yagala onfune n'ekitali ekyo era waali nfunye yadde tewaalimu tewaali nnimbye ebyo kyesi tebikwatagana maani maniente okubajjako ng'oli matako gwe kujjako ng'oli matako kiki otategeera kati njagala mbive kumu kajoni ngenda kukwata ku gwe nkyasani uji gwe gwe nzirako nkimanyi muli eyo mwekwese okutandika ngenda tandikira ku bya visa video yange yabanoonya eyabukedde TV eyasooka nga ndi Uganda kajoni twali twogera n'osindikira meseji n'ogamba wangamba ogenda kujjayo AE nayo jjaddi ne kugamba sinajja we najja mu AE mwe mwaviirako genda eddiba mwampa ogwo obusajja ogwo bufeeka gyenti okunkyusiza visa ne guba sente zange gwe gumu era gwe mwampa okundeeta mwaneene Dubai nti gugenda kufuna omulimu ne gutanfunira mulimu ne maliriza nga ngenza eddiba ewali mukwano gwange gwesigenda kwogera linnya wenagenda eddiba kyolina kye wakola gwe okufuna nze visa kyewagambye abantu mbu wanfunira visa wanyambako manyamba tolina kye wanyamba kajoni wayongera bwongezi kunsiranya wansiranya busiranya wefulanga omulungi mu bano bakyaliibo kati wenava eddiba nga biganye nga sisobola mbeera ne nkomamu yo AE olunaku lwe twamitinga ku unioni kyemmanya abantu baakulaba twamitinga ku unioni n'ogamba oyina pulaani n'ogamba nsobola okufuna visa naye nga sinnakugamba nti nafunye visa
n'ogamba nsobola nze nsobola osobola okunkozesa nze nfuna evisa endala n'ogamba ndikodinga evidiyo eyo vidiyo gye twakola eyo eya gye wapositinga ku bipeegi byera nakugamba ogyeyo vidiyo sigenda soma comments era sigenda mmalirako obudde bwange n'ogamba nayo battery gyenina 71 simanyi obegenda kumazaako wangamba nkositinga eyo vidiyo nga mbulira ennaku yange empayiriza abantu nkole ki ne mugamba okakasa kino kigenda tuyisa okuba so desperate ofuna omulimu kajoni n'okositinga eyo vidiyo n'ogiteeka ku peegi yo we nakugamba vidiyo embonyabonya yaliyo n'omulenzi we nagenda musawo omusawo n'agamba oyo omusajja mu maneja w'abaani maneja waba maneja wa Maulana ne Rain mutaawe yandoga obutafuna musajja mulala obutakola kino ngamba bebi tetulifaako niyo niyo teri ddogo biki n'ogamba oyina n'omusawo asobola okunzijanjaba wewamanya SB4 weyajja Dubai SB4 n'akubuuza oyo omuwala ng'obeera naye si oyo omuwala eyakugamba muno maneja mutaawe musoma yanga yamuloga biki bikyagala bisa ku social media n'ogamba yoyo SB4 n'akugamba togeze omupostinga togeze omuteekako oyo omuwala agenda kwonoona obulamu bwo naye nga buwa yonoona obulamu bwange tewanfunira visa ekyo kyo nkisaako n'omukono kati byo nga tubivuddeko wandya wankuba amatooke wankuba amatooke wagankuyana mu katanda kamwe mu bed space yamwe erimu bano abantu abazimba emitwe mulimu abantu abazimba emitwe oba wakayingira ku madaala ogenda olaba ono yazimba omutwe otuuka mu rumu tekuli mataala enzikize enjiwanneggalira njagala okubuulira akajoni genda wayekebeze olwo lunaku enkeera nali ngenda mu piizi zange oza lwaki saagaana tolina bwongo kajoni oli mubi nze mwe kituufu nasiyemu kati nze oba ndi mulwadde oba asiri mulwadde eyo si ensonga saagala mpeke zammwe tompa mpekezo kajoni kwoli kwoli nze kajoni jangu kukyerizi yaga ekya vidiyo kyo ensinjikire yali nze tonyambangako bwe wabeeranga emabega wa vidiyos zange SB4 nga yakusponsalinga onzonnemese oyo omukazi era mukazi gwe mukyala gwe gwe bayita mami fati kilalioni kago biki nyongera okugamba siri muntu mubisaalya sente zo we najjayo okusaba visa nesanyuje nalina visa yange kajoni ye yali planinga era meseji ezinzirina yagamba sanyuje kubanga before kuvize yasooka nga ndidiba wali oyagala kunyamba kajoni nagamba sanyuje ankwata ntwale akozese eno chansi n'okwata millions 2 n'emitwalo 5 n'ozinkwasa mu ngalo naye wavaibiwai nga awu andaba ezo sente nalyako emitwalo 5 kuba sanyuje yagamba yabaladiiru sanyuje n'agamba yali ayagala kufuna musimu wali wamusuubiza essimu simanyi oba ekyokimanyi mukyala gwe n'omukyawo okuvaku olwo n'ogamba oyo omuwala siri mwagala era taliddamu mu bulamu bwange era taddanga ku kiraliyo ntakola ki nengamba wawai wendifuna chansi ndijja mukazi gwe ne kugamba amazima yesawa otegeera amazima simanyi kigenda kuba wakati wa nesaani era I don't care nyongera okujjukiza mukazi gwe mamifat kulinaako obuzibu saalya sente zo saakukozesa byonna byonna zaali pulaani za sanyuje era nga kajoni yabale nga kajoni yabale ezo pulaani era kajoni n'agamba gwe mamifati gwe wali okwana kajoni wali okwana kajoni wali size kubawala kyale nnagambye nyina kuba SB4 gwe mu butagi nga SB4 gwe oli muntu mubi nnyo ne kajoni tolina bulungi we bukuva bakulaba ku TV mbw'oyamba oli mubi kisajja ogoba n'esikwagala bino ono omuwala byagamba tayagala bantu tebalina kye bamukola SB4 oli mubi banaye oli mubi ani tayira ani biki baawa omuntu mubi nnyonnyo wali tomumanyi wali tondabangako ki ekyakunkyaya olw'okuba oli yankozesa olw'okuba oli yankuba amatooke
nandoga nansiba ne mekuda nfuna musajja yenna olw'okuba sereebu gwe n'oyagala omuzibirire ne vidiyo gye nakola nga nsaba mamafina obuyambi emospiritually erasibifo n'ogizibirira ng'era byonna kajoni oli mubi SB4 oli mubi oli mubi nga gye nkomezza omuwabijjira nga kidodo ky'okutooyi oli mubi oli mubi bannaye oli mubi nnyo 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 nga gye nkomezza nga gye kajoni amatooke ge wankuba naye mmwe nabagambye mmwe wekuba kufungula mpale ya mukadde gye mwafungula ate nga yankuba dda teyitaga sabbuuni kujooza amanyi engeri gyajoozaamu omanyi omuntu atalina kyafiirwa gomanyi gwe nekyempitamu essaawa eno gwe kajoni omanyi gwe kyempitamu essaawa eno wamuwendi mu bed space omanyi gwe nafuna nti omulimu nga ezo zonna saga zammwe mumaze okubba omukazi gwe odda ku baana b'abantu gwe kati genda weekebeze wallahi wakibanga si ekyo kirwadde si kyekyakutta ekirala kigenda kukwata w'osoma tuka ekyo kirala ky'ogenda obba nakyo nze nkubuulira mumanyiira baana b'abantu mudda ku baana b'abantu mubamanyiira wallahi wekiba si ekyo ekirwadde ky'ebiwuka ebinene nga si kyekyakutte ekirala kigenda kukwata kuba si kimu kyennina si kimu kyennina banjulira mu bed space yammwe eyo gye wankubira amatooke mmwe mwafungula mpale ya mukadde nze mbabuulira eyaguba edda tafaayo oba etukula oba tetukula mugenda kajjuutuka sirina kyendi naye ate sirina kyenfiirwa ne wengamba kufa essaawa eno sirina kyenfiirwa timo njagala ojje kweno live gwanjulira olunaku kajoni lwe yasindikira meseji ezi nga ngamba ayagala kundaba nga tanagenda nkata neteekako audios I miss sent those messages ne nzikufowadingira timo n'ogamba kajoni bulijjo oyogera naye ne mugamba ye kajoni yali ankwana tebyagenda bulungi it was a one night stand wekitaba kirwadde ekyo kye nga kyekyakkutte kajoni njagala ekirwadde kira kibe nga kyekyakkutte kuba sisiiga kimu nsiiga bingi ate ku gwe njagala gwe olunaku sefukoro yajja mu UAE olunaku sefukoro yajja mu UAE nabyo ngenda byogera lunaku lwaleero nga bato yange tennazikira mwasazeewo kunfuula mubi kati njagala nfuukire ddala omubi ensi ngigamba amazima nfuuke omubi nfuukire ddala omubi ndawo nga mulugenda nfuuka balungi simanyi oba mukazi wakimanyi omwana ye wamwegaana simanyi oba kimanyi olunaku sefukoro yajja e Dubai naleka Joy mu katanda those 2 days tebaasula mu hotel baasula mu nyumba oluki mu partition Joy n'agamba akooye n'okwata sefuko ne mugenda mu kayembe sefuko njagala obeereko gwe sefuko gwe olina olumwamwamwa sefuko olina olumwamwamwa saagadde kuwa exposinga right now badde nkuteleseemu nko naye leka nkikole kajoni wagamba tuyalisiyaga kati leka nkipakasa ensi kajoni lwaki twagana okukwatagana lwalisiyaga twabeera fenna for one month nga nkukyalira ewo kalumu keeyo era olunaku lwankuba amatooke twali wali ogenda kusitula ng'ogenda kkata ng'osigazayo ndooza 1 week olunaku lwewanneggala lwankuba amatooke eyo mu kabed space kamoyo wali abantu b'emitwe eminene olusefuko lulagire Dubai n'omulekamu ne mugenda mu kayembe mu DJ's box twali tugganawo akayembe nga kakulozinga simanyi oba feelings zaali zibalinnye simanyi oba ki olunaku lwewazina sefuko kajoni njagala ojjerayo sikulabako Uncle Timothy also never know. Kichwa. Kale, natabuka kichwa.
Tazite tuka ya na natavuka. Singe na yunga na mtu. Anacho uzuga fusa matuka limba limba. Ela tamanya ama tamanya. Timo simana bantu uzusina na ude. Timo mwusi ndikira wano meseji munga meti mari kugira. Timo njagalo jira ivweno. Ajoni wabata soo hude kuja. Timo njagalo jie. Njagalo jie ozi. Uwewone seko kajoni wabasi choyo gira amasima. Kajoni walira sefko DJ's boxi. Wamuzina. Wamuzina. Joe ya liye la semo katisho ni. Eleche chizimbe checho nchungani. Sika na choo gira linya kuwanga mkwika wabata wafu na njiziwa. Mkayembe ke wazinira msefuko DJ's box. Mkamanyi mwungi. Wazina sefuko. Tegwari mwungi jari yeliye. Even before mochari Uganda. You used to fuck that guy sefuko. Katanda wafukani ufi nasi. Katiria sani uji. Mwasa ze wafuko mwungi agana mfukire darongo bimba. Mbanyibi enji mmutuwe wanyo kwa mwito omulami. Kusara note mwuma nche mpitamu mwe. Okubanga ambayo ne mbagamba amazima. Tewali amanyi kye mpitamu mmote. Sisi na kye ntya. Tewali amanyi kye mpitamu, tewali amanyi ndi ntya, tewali amanyi nsula ntya. Wekuba kutta muntu nsobola okutta omuntu. Nkoyo okubeera nga nze nfuusa omubi, bw'omufuusa abalungi, olw'okuba abantu babaagala, olw'okuba ensi ebaagala, temugambwako, olw'okuba ki? Nafuka omubi. Ensimi era gyetondera ku vidiyo zange zasooka, I wasn't behind the videos. Bonna magezi ga Kajoni, nga SB4 ye Kireme. Sikundi yange egenda zikira. Timo waba ganyo okujja. Gwe, tata wo yamala tannatuusa. Tata wo yamala obudde tebunnatuuka. Watu waina magezi, amaza agasoka ndoza ya gama lila bali. Ya mara tandatu usa. Kuko ulima tako. Baku enda kumuko ngozi wa sawo uwe na nyoka anonyi oruzalo. Ze mkubu ulida. Baku enda kumuko ngozi wa sawo. Ate ya kuenda ya tandatu usa. Chia kemando azazi mlinye kumutwe. Mungi ya gambari imba. Nafudeo ni ngambe saa mazba. Ndi murade. Besi jukila. Mbukwe mbukwe kasuma ngumanyi wakubaka ama tuoki. Kajoni nzo mpo oganyo joininga la iweno. Oganyo joininga na inchimanyi ufeka kaunismori. Ogenda kule iyo inchimanyi ogenda kuogela vinji. Walize no vyogelila wano. Jango vyogelile wano. Wazina sefu kwa mkawina, mdijia zboxi, mkayende. Nga joy mwumweseri ye base, nyenyini mwbe viza, wakula wakusi wa mbili kula chi. Oriye nisi yaga. Nichino chisema mwonde chino, chitaina walunji kumubili buwa chuchanchino. Chanchino, chisani. Chisani uji. Wachiri la kabina kubarwa. Usivyo gina anga. Kula chali change. Wamuri ya kabina. Mwena nalachia wawa kubanga mweli wabubina. Nusu bibiri. Mwemwandi ya zama anya sente zange. Ni mupaye ze woyo mkazi mze mubye. Gwe kajoni gwe. No planning gabe no mkazi na kwata milioni ze.